wakaita ambale nga mataba gagweze bitundu bya China ebiwerako era nga nogale abantu bakunukiriza mu nkaga mu basatu nga bafudde sako kono n'ebintu omuli ebizimbe amasannyalaze n'okutataganya ebyentambula. Mu kiseera kino omuyaga gweyongedde nga kati gukuntira ku speed ya kilomita 15 mu buli ssaawa era ng'ebisaawe ebyennyonyi bigattwa nga n'abantu abasoba mu kakadde be baakasengulwa. Ab'obuyinza mu China bategeeza nga bagenda okukola buli ekisoboka okulaba nga bataasobola mu bw'abantu n'ebintu byabwe ssaako okukendeeza ku muwendo gw'ebyo ebyonoonebwa n'okukendeeza ku muwendo gw'abafa n'abalumizibwa. Guno era gusuubirwa okugenda mu maaso nga gukunta nga singa tewabaawo kikolebwa mangu embeera yandyeyongera okusajjuka. Amasomero, obutale ssaako n'ebyentambula ebirala naddala ebyenguudo nabyo bigaddwa ng'abantu basabiddwa okwekuumira mu mayumba gaabwe okwewala ebiyinza okuddirira so nga n'ebifo ebisanyukirwamu naddala ebizannyirwamu abaana nabyo biyimiriziddwa. Omuyaga guno gusinze kukosa bitundu okuli Shanghai, Zhejiang, Jiangsu ne Anhui. Agonno ge gamu kugensobodde okutuusaako.